Mukaifu kuteke chilagiro cha saba sa jakabaka echo kola bulungi bwansi mungkola banama wakota betabia mungkola bulungi bwansi ngabete kekiro mpira gwempaka za masaza wakati wa mawakota nebusiro. Omwami wa kabaka mulamuli yake saza mawakota Kayima Sarah Nannono Kaweesi akedde kola bulungi bwansi nabami ba saba sa jakabaka wamu na masomero agenjawulo munda mu kisaawe kye saza mawakota abagenda okuzanyibwa omupiira guno. Omwami wa kabaka atwali saza mawakota Kayima Sarah Nannono Kaweesi agamba nti abantu ennaku zino balowooleza nnyo mu ssente ne balemu okukola n'emirimu emitono egitandikirwako ng'eno y'ensonga emugyeyo balongoze ekisaawe kino mu nkola eya bulungi bwansi. Abantu bayonoonese nnyo n'ekintu ky'ensimbi buli kyakola ayagala kumusasula naye bulungi bwansi ky'ekintu omuntu ky'okola nga tosuubira kusasulwa era mbeebaza omutima gwe mulaze abaana baffe. Bulungi bwansi ayigiriza omuntu okuba ewantu ewayonjo era ndoza ekisaawe buli abadde wano akirabye nti kati kiri mu mbeera nnyonjo. Kayima Sarah Nannono Kaweesi agamba nti okukola bulungi bwansi kyatandikira ku Ssekabaka Ttembo era n'akuutira abantu okwekuuma nga bayonjo. Ssekabaka oyo teyakolagananga na bukyafu oba omuganda bwe yandiyisa obunaga yayagalanga nnyo ebintu ebiyonjo era ye abo abantu abaakolanga obukyafu oba obunabaali abanaga yabakubanga Ssekabaka oyo. So nno abantu be Bwama mbeebaza okuba nti temuli banaga era temwagaya ddala bukyafu mukedde ku makya ne mujja ne tulongoosa ekisaawe kino nga tweteekerateekera omupiira gw'amasaza. Omwami w'eggombola ya Musaale Bwama Kyobe Francis agamba nti okukola bulungi bwansi kya buli ssekinnoomu era kye kibajjeyo okulongoosa ekisaawe kituukane n'omutindo. Twasabye bannaffe bajje batuyambeko mu nkola eya bulungi bwansi kuba omulimu guno gwaffe teguliko bannannyini gwe balala ffe tulina okulongoosa ngotya okufuna sente okufunya sente zigende ku bantu ate nga ne sente zennyini tetuzirina ffe tunyine tusalalawo okunga abaana bano abamasomero ate n'abantu ba bujja basaabasajja bajje tukole ekisaawe. Ye atwala bulungi bwansi mu ggombola Musaale Bwama Ssempijja Joseph asabye abantu okukuuma ebifo byabwe nga biyonjo beewala endwadde ezeekuusa ku bukyafu. Naye tugende ne mu byalo byaffe twetereeze kubanga wano tubadde tulabanga abali obulungi naye ku kindabye tubadde bubi nnyo kati abali mu abakulembeze mwenna abasente baab'ebyalo disitulikiti y'Empijji nga bwe yesa odinensi ya bulungi bwansi buli lwakusatu tukikkaatirize tukole bulungi bwansi. Nalongo Farida Nakaiza ne Irene Mirembe BBS Terefaina.